Zewa so Emmanuel mwebale kutugoberera nsubira muri bulungi nyo abula mpogamba chi mujye bale kujye mukwasanya Facebook tubera yo Rose Constructions ekola kubya kuzimba banonye ko mukwasanya nabo ayibira be kidako zino musavu nana nana kirana munya savu mchenda mutano bajya kuzimbira nyo jyanguze kuze plot kuzegulize ku Facebook mumanyiye je tuogerere mbozi unakula gulo weekend yeno President Museveni luyasobodde kubanga afuka example eri egwanga nti ekintu kya scientific marriage kigenda kunyoka. By the way, scientific marriage eno ya mugaso nnyo, nange nagirabemu amakulu kati fena tusobola okuwasa. Weetaaga milioni eki? Ng'okuba omuntu ekidaala ng'embaga ewetegeera ali ogenda liisa bani. Weetaaga abantu 7 ku mbaga yo. That is gwe n'omugole wo. Teri mperekeze ne mama ne taata ebanga gye bali ne mikwano gyo. Nga mulya kimere ng'embaga egwa. Sikyo? So atasobodde kuwasa mu sizoni eno gwe toli wasa. Onatu sonyiwamu. President Museveni bwato n'omukyala Mama Janet Kataha Museveni basobodde okubanga babadde abamu ku bagenye 14 era design embaga President Museveni yasogenda kongere scientific yabadde ya kazini we amanyikiddwa nga Herbert Kihanda ne omukyala Fiona Akuragye ntubaduli first family muganda wange bano basobodde okubanga beetaba mu mbaga eyaba babiri ya Herbert Kihanda no mchala Fiona Akuragye ngecho okulabira koti munange President Museveni ne wangubade ya teo ya toa ode mbaga efuke ya scientific na ya jikirizamu era ya respectinga era mbaga jesu kubanga attendinga olwa mwade invite oba invite bwade aso kudo kubanga agenda mumbaga yo ya kazini we ya bade awe tebe ni waso kubanga mwana baje itabamu ni chibeda maridadi sana mbaga ni ya badeko abantu 14 era ya bade presided over by omukulu ya kulida wa kristayo ama nikidua nga Bishop and Archbishop Kazimba oni yale we mitiana yasobudde kuwanga bwati akikwasaganya nabero mutambizi omutambizi mpozi abera mutambizi yes nabero mutambizi omukuru owe mbageno obo you know omukoro guno ogwabadde ogwenja olu president kweso kubanga yeta bako ogwa scientific wedding so chakula bila ko chamanyi ti olaba ne kabwe jumbira kenyini chamanyi we kizinga kino asobudde kubanga ye agenda kumba gifanda bweto kati gwani kiyenje anajigana ko okitegeera. So nze wasi Emmanuel webale nnyo kubanga otugoberera.